weka nkwanira kunali naive nate ebintu bya basajja wali naive nakutwala process by process navuga speed. This is the final channel, Be in the Know. Ngolunaku olwaleero tuline mwana muwala Rabaha. Linya zivu nyo bandi ogedde mu butuufu. Leo lyenyini Rabaha. Rabaha bagwanga ki? Baba Baganda naye linya lya Kiwalabu lya Kisiraamu. Lya Kisiraamu mbale ngagamba yi Rabaha wayeddira ki? Gwe gwani? Nze nanteza Rabaha. Nanteza? Yeah. Nanteza alese nsasagge mu weekend. Buli omu n'agamba kiki kino ekyatuuseewo oluvannyuma lwa katambi okuvaayo ku mikutu egy'enjawulo nga ogamba omusajja Madrat akwesonyiwe. Obuzibu bwavudde ku ki? Obuzibu bwava ku bigambo bye yali anjogerera nga bisuse. Abasusu bimpeereza kati. Nange ng'omuntu nenyiigamu. Ngamba akasajja kano akampi lwaki tekanneesonyiwa ku kabira. Ebigambo nga byogerera wa? Nga bisindikira abantu ab'enjawulo ate ng'abantu ab'enjawulo babimpeereza. Kizibu omuntu okwogerako ebigambo ne babikusindikira okuggyako nga kyaliibwa. Mwene yo neyo n'ensasagge. Era agamba bakyali bange. Nanti? Ate bakyali bange kuba nze nnanye emikwano gy'abasajja. Yes. Kati nga bagamba nti Rabaha stole biki ng'ebigambo bikutuukako? Bintuukako nga babinfa wadingira sinabbi ng'amba mu lugambo wabula nga babimpeereza nange. Eddoboozi lye lyennyini? Yes, nange neewulirireko. Kati we watuukidde okuvaayo n'oyogera kirina okuba kyali kisusse? Kyali kisusse nnyo. Nevaayo ne njogerako ng'omuntu nayogerako ko kitono. Kyesti anveeko nalizi saagala kiwanvuya nnyo. Kyekyokka. Mwene emboozi balinga abagamba bwe njiwulira yonna balinga abagamba nti nno gwe naye mulinako we mwali mutuuse. Kituufu? Kituufu ekyo? Tetulina we twatuuka. Relationship yaffe teyagenda mu maaso ne twawukana ebiseera eby'emabega. Ye n'asigala nga awulira alina kyatanaba kuggusa. Yali ayagala nnyo n'akisussa kati nga nze bwe nayagala ennyo n'omwana wabendi n'ekisussa ate yali yakisussiza nnyo. Bw'oyogera okukisussa omuntu ayinza okwebuuza yakisussa ng'amu surprise ng'akutonera bulabo yakisussa mu ngeri ki? Yali ayagala nnyo. Kuba omuntu agamba nti nakisussiza. Maski? Doboozi? Okay, bw'ogamba nti nno yakisussa yayitawo alina okukoma alina ebintu bye yakolanga. Yali ayagala nnyo nga nnangirira nnyo nga bwe ndi mukazi we. Ede nga tetwawukanye era kyannangirira. Sita kumwaba mulaba naye ku bantu abatonotono abali eyo nange abamumanyi obulungi tetumulaba nga sita. Temuli? Naye nawe onoowera munafuyi onafuyi. Onoowera just oyagala kunafuya musajja. Omusajja sita era okumanya sita. Bwe wavuddeeyo n'oteeka complete yo mu media nti kino ne kino bye bibaddewo Madrat ndeka nvaako nesonyiwa kisusse. Okitegeera? Wavuddeyo abawala abamu obutambi obutambula kati bonna bulaga nti gwe oyagala okukisusa okuyitako. Wesaba omusajja yali akubuuzaako obuuza gwe n'ozimbawo eggulire. Ate nina obukakafu abawala beyapanze baleeta obukakafu. Manyi obukakafu n'oba ogenze mu kkooti nga tolina bukakafu tosibya muntu. Obukakafu bwe busibya omuntu bwe bwabya omuntu. So gw'olina obukakafu? Nina obukakafu kati abonabona abagendanga okuvaayo nga banjogerako ebigambo ebikyafu balina obba nga balina obukakafu. Yes. Osobola okumpa ku bukakafu nze? Nsobola bukuwa era ngenda bukuwa bwonna obukakafu.
okulaga embeera nga bwe yabadde oba nga bwezeebeerawo. Kati simanyi naye bino ebintu si byangu mu ngeri emu oba endala olw'ensonga tukusanze mu bulamu bwo mumalira kisigo ne tukugwira obadde se adaganye n'okugenda mu kamera naye noli da final channel nti mungoddeko bufaino jano tumusanga mukyala akasente kempolampola ali malira kisige ne tumugwira tumugamba munaye ensi etubuuza bino tubyogerako ki naye kati byonna byonna byayogeddwa babirabye ku mikutu egy'enjawulo gwe ki ekiddako ekiddako nga ki ekiddako mu bulamu bwo oba twakulabye fukamira njagala ono omwami n'omwami naye alabika ayinayo owe ate n'abakyala bavaayo baleekaana kwegamba nga tebitegerekeka abaleekaani bo tebabula ate abo abaleekaanyi bapange nze obukakafu nagaba obukakafu bwe busibye omuntu nze abanjogerako abefuula bamanyi baddeyo obukakafu okitegeera nze neeba nanjogerako ebintu ebikyafu n'agula ebiwalawala ebyo ebibyazinaazinako ebbali abisasula akasente okunjogerako ebintu ebikyafu nabadde njagala kyawedde ye kunneesonyiwa tinabadde nsingira ddala ddala okwagala obanga omanyi baserebu kizibu okukkiriza nti serebu asobola okukyayibwa nga gwani atakyayibwa timba serebu mba nakolamu serebu kiki serebu nawe era oba muntu nganzi oba toyina nnyo kikwawula siga nti toba toyina kikwawula kyogala baserebu bo balina ensigo ssatu abalala balina ensigo bbiri ate wabadde otiisatiisa ngogamba nja kujjayo wano bundiizi naye wannaye omusajja so gwe waliigaawo ng'okwata obutambi bwo sijja bita namusonyiye nekiro nenzinange kyenjagala neesonyiwe bakati ne wanagula ebyo ebiwala okunvunza nga tebiina bukakafu aba amala budde ekitta omuntu bukakafu kati wona ekivubuka kye nalabye bino kyoza toyiwa nenansana olw ebbala eryawo enansanaawo nga ku kenjoy kyali kyozeeyo toyi nakyo baba kiwaddeyo mmeka nakirabye kwabani nensirika neŋŋaa kati ono nze kyenjagala ku neesonyiwe byonna byonna ne wanaabikubira essimu binvunze byogere ebyanjwanjwanjwa ekikulu kya byonna ku neesonyiwa nga nze wenamwesonyiwa yannyononera yannyononera relationship gyenali ndimu nga ndi happy ate n'atava ku ekyo n'abeera nga njogerako ebigambo ebibi kale anvunza mu bantu ab'enjawulo njagala kyokka ku neesonyiwa aleme kubeera nga ntambulirako emabega w'abantu basindika kye kyokka kyenjagala senga takikola ne basigala nga abantu bavaayo nange nga nte obuntu bwe ng'otabundiizi busukali ndiiza wa obutawe naye ako akakodyo kammwe kanafuya nnyo lwakubanga obeera awo nga mukyala kasita agamba tomalaako togenda kuyita nsi ogigambe kati mudde wali mutandike okubala n'omwana omuto no simuwayiriza nawe kenyini era osobola okiraba n'omwana omuto era akiraba nti oyo talabika kubanga abasajja bagamba akasajja katono kanyomera mitala wa mugga omanyi olugero luke lwava si buli kasajja kampi nyoyina kanyomera mitala wa mugga mulimu omuku olina onyomererawo naneka ng'oli awo kwalaani ndowooza wala bayitabyo bagamba naye zannero nga leero asirise nnyo omusajja w'ebigambo ebingi nsirise lwakuba omukyalo ono naye si mwangu nnyo nga yemulaba ate n'engeri nti no tumuguddeko bugwi tugamba yoona abaddeko katumuleete ku final channel kyemubadde mwagala omanya tukibabuulire naye
byonna byonna nga webiri nga byabaddewo nga webiri nga ebiyinza okubaawo gwe ng'omuntu oyizeemu ki kyenjizeemu agala nnyo zalawaza nero si sita njagala sita otawolwa abasita luno basita n'obufumbo bwabwe bane mukwano gwabwe omanyi waliwo kati gwebagamba it will end in tears zate kyenjizeemu like ate nze nkyansaagala basita twawulidde emboozi ngezo zabasita bakwanawo bonna basita okubeera badera ati sita sita yes sita naye si bebano just presenter presenter taa sita nze kati ziri sita oyo dagi sita mu birala si mu TV sita muki na togisusaate naawe sita muki interview yonga tusimye nsime tumusimye nsime kuba munsanze ndi kubyake tukusanze oli kubyongo oli muko anyway okujjako okukakafu bwogambye bwogendo tuwa tujja kwongerereza okwo tunambe Madrat alekerawo ebiwalawala byaleeta ebyo ebisegesege byebiwalawala biraganga bikyali ebyo ebiwala sibi obeerewo eyo mu bifulukwa gutwa ekyumba tiyakwatiddemu kyonna kyayikayika ne langi tekyasiza okundeeta munnaaye nno n'okunoonya ennyo nga weewuunya bayogedde ku kafo kafo akamatendo mukono kuba nange embeera mukono mikono nabeerayo ko myezi nga munaana naye si gye banzaala ffe gye batuzaala enzaalibwa yiri ntebe tuva otya entebe ate nodde mukono naye nalaawo bino bintu byakwesiriwaza oyagala ove okumpi ewammwe wakati omuntu w'entebe alina okuva entebe ng'alinnya nnyonyi kituufu naye noyinza kuva ntebe ng'ate olinnya takisi kodda mukono oluvuga wogga mikono eyo ninayo singa wange ye mukono aba ziti no aba ali kusaidi ya mama taba singa aba mama ntali mu maama aliawo binen abaganda bye bakuliriza ennyo simaakazini waagundi simaakojja waani bikiriwo ebityo tekyakuleeta mukono n'ogwa mumbize mukono ningwa mu kasajja akampi ako ne kannyumyako nga we kanzijja mu kyalo mukyalo entebe naye ojja tutwala process by process oba wali naivu ne kannyumyako nga we kanzijja mu kyalo mukyalo entebe naye ojja tutwala process by process oba wali naivu era wekankwanira nali naivu ati ebintu byabasajja wali naivu nakutwala process by process nanvuga sipiidi kati ogenda okulinnya ku kyakati nonga naye lindako nebireeta zahama anyway raba hatwogeddeko naye ndowooza okugyako obujulizi obula bagenda otuwa bwe tujja obbateerayo ebisigadde tujja kusigala nga twogera wanaabeerawo kyonna developing story yonna maaso tujja kuba tusobola okumufuna. It is the final channel. Being there, no? We out.